Yes, ku PROJOURN media atumwe tuye omukulu Bobi wine kyakoze abasilaamu balifa bakirojja olw'essanyu eri ababuganye olunaku olw'eggulo ate mwatu we bayitiddeko ewuwe e Magere olwo n'abasibulula mu futaali emu. Ensonga zino ate mwatu tezaalese ekyo kimu naddala abakulu abali mu buyinza. Omanyi buli Bobi wine lwakungaana ate wabeerawo embeera ey'ensasagge n'okutya. Akasajja bakatiira ddala kano. Buli wabaawo okuŋŋaana, wabaawo kwegamba akantu konna ng'akuŋŋaanyizza abantu, abasajja babula okuyiwa battalion ez'amagye. Era olunaku olw'eggulo yakyazizza abasiraamu ate mwatu abaami n'abakyala ku ddina eya futaali mu maka ge wali e Magere. Era nga mbano mwe mwabadde ne famiry ezaabo ate mwatu abalina abantu baabwe abamisinga n'abamu abatwalibwa mu torture chambers oba detention centers. Era nga nabo yavuddeyo n'agamba nti tugezaako okusaba n'okusiiba era omutonzi atuwe obuvumu n'amaanyi okuba nga tulwanyisa kye bayita obutali bwenkanya mu ggwanga erya Uganda. Yadde musanyufu nnyo basheka ab'enjawulo bwe barespondinze okuba nga batuuse mu maka ge e Magere. So n'abagabula bulungi nnyo, yadde abamu tebasanyuse naye ate baadde tebalina kyakola kubanga omukulu yabayise saidi ye erini neebanga yo yawulidde Busungu. PROJOURN media.